Uganda Lifestyle kutusinzi wa mtu waweleza. Mwe wenye kwanga mtu kubira jemusinzi ila mwina. Mbaga la nyono kusinga chemuloza. Kakati, episode bisinga, family zwa zaabulu kusemu nga zifu nyo uzivu. Abazadde babako ne bibatira okulimba abaana. Oluusi tekibeera batera kibigamba abaana baabwe obutateekawo ku kiwuubaalo oluusi n'okwekereza ensobi eziba zikoleddwa abakulu. Bino nno birabiddwako mu maka ga mukulu SK Mbuga. Omusajja ono baamusiba e Bulaaya eyo olw'ensonga zemmanyi obulungi ez'okukumpanya akasimbi akawerera ddala ddala. Yaleka famire erimu n'abaana naddala omwana oyo gwe yazaala mu Vivian. Kakati omwana yabuuziddwa ku kibuuzo nti owaye taata wali ludda. Omwana Vivian yagambye ekigambo kimu nti taata wange yagenda mu long business trip gye yagenda okukola tetumanyi ddala agenda kudda. Okitegeera. So kiba kitegeeza nti maama Vivian Mbuga yagamba omwana nti taata ali mu long business trip. Kiba kitegeeza nti yakimugamba sometimes obutateekawo mu waatu wakati w'omwana ne taata obutateekerawo omwana mbeera. Kumuloza nti tatao is a convict owe kitegeera muziwe misango. So ekintu ekyo yakikoze naye nga kiraga nti waliwo that gap wakati w'omuzadde n'omwana. So omwana alira alindidde taata lwalidde okuva mu long business trip gy'agendamu era nga tukusabira taata oyangu okomewo mwami SK Mbuga okuva mu long business trip eyo odola virye ka babyko mu mbeera gye kalimu eyo kakwetaagira ddala n'okusinga gy'olowooza. So bibyo biri wakati kano kansanyuse nga gye yakaanukuddemu. That's why nkogeddeko. Nini ndigayo Cliff Sally ku Ugandan Lifestyle.